wamma ndaba kankubuuze. Osobola okuba nga oli mu kyalo, oli mu byere mu kyalo otambula. N'osanga mu kkubo nga bataddemu ebbaafu erimu amazzi agatategerekeka, eriko emmwanyi n'ebikoola saako n'amagi 3 mu kkubo. Ekkubo eryo osobola okuliyitamu. Osobola okuliyitamu ng'olimu wekka. Nze sisobola. Sijja kukulimba ekikwagala n'amalogo. Kakati omusajja oyo yabadde atambula n'asanga mu kkubo nga waliwo eyataddemu amalogo ge, oba yabadde yeyambululiramu, oba yabadde asuula lubaale. Omanyi abantu abalogologo baneeno bamanyi lubaale batama, n'akwata lubaale oba amalogo ge n'agasuula mu kkubo, n'ateekawo amagi egigi nti nange nali mbisanzeekokko naye nayita eri. Kakati yono omusajja ye kye yakoze, yaggyeyo munnange essaala ng'atandika kusaba amagi ge yasanzeewo n'agayoola n'agamba agenda kugalya. Ebbaafu gye yasanze bakoleddemu emikolo n'agamba agenda kugitwala gyagenda otandika okunaabiramu. Ye ebintu tabitya. Goso kikola. Abantu balina emitima naye nze Katonda gyali kituufu. Naye eddogo gyeriri ate likola nnyo. Eddogo likola nnyo nga bw'okiwulira. Kasobola okulusaka akatamikono omusajja omwerabireko. N'oluvannyuma tukomewo. Vidiyo nkusaba ogimpereka like etambule tuke ku buli muntu. Kino ekyalo bakiyita Batuusa village Kyambogo Gwemuluka. Twebaza Katonda nti bino ebyokola babikoledde masanganzira. Bintu bino bimulaba babikoledde masanganzira. Muntu yakoze saddaaka ya saddaase. Mission ya byonna ayina ebintu yeyetikudde okulekulira wano abayitano basobola okubitomera oba okugenda nabyo. Nenze Katonda wange nga wali omwesigwa bansira amafuta gano kulwamanyi ga Katonda n'amaanyi ag'eggulu mu linnya lya Yesu Mwana wa Katonda omulamu. Tuwa Katonda ekitiibwa kubanga mwesigwa mu byonna. Katonda waffe talemererwa mu mbeera zonna. Kino kye mulaba luno luwanyi gano magi gano gongenda gafumba nze ngalye. Bano tebamanyi kyakola amagi bagafumba abantu ne bageerira. Bano bagazanyisiza bugizanyisa. Guno omusayi gwabadde gwa nkoko basaddaase enkoko singa kyansenkwata nno nenjira banjira nayo bulungi twala butwazi mu linnya erya Yesu. Katukize nti byonna bye bakoze bifulukire ddala ku lw'amaanyi ga Katonda. Kataasa ngenda katwala waka era ngenda kakozesa mbadde sina ne wenjoleza bintu. Kale twebaza Katonda olw'ekyo mu linnya erya Yesu. Ne kano kataasa bataddemu okweyambula ebintu nti abayitaano bagende nabyo mu linnya erya Yesu. Zino sente zo zino neyanziza negazeekole kuzeegiiramu ddata mu linnya erya Yesu. Ne zino nazo sente kale endagaano zonna zebakoze mazo zifulula mu linnya erya Yesu Kristo Omwana wa Katonda omulamu. Amiina. Katusabe. Taata nkwebaza kula ekifo kino kitukuza n'omusaayi gwo era nteekawo amaanyi ga Katonda n'amafuta wangamba ekigambo nkuwadde amaanyi genda oyamba abantu bange byonna ebyakoleddwa no Mukama mbifulula ku lw'amaanyi ga Katonda. Kisa kyo n'omukono gwo leka bibeerewo amaanyi ga Katonda. Buli eyayise wano Mukama oba ayina ekintu ekyo kitomedde obulamu bwe kyataakinze byonna bifuluke ku lw'amaanyi ag'eggulu mbigobye obutalondola muntu yenna. Nereka ekifo kino kisumulwe mu linnya erisinga amaanyi Kristo Yesu omulungi tusabye. Amiina. Mukama abawe omukisa. Nze nzijukira nali nina gyemba ino nze nali waneno wane Makindi mu Kizungu. Abo basinga mumanyi mu Kizungu. Mba ntambula eyo waggulu eyo mu miti waliwo ka junction nga nsangawo endeku. Ame saali nzeka mu kkubo. Saali nzeka nga nsanga endeku, waliwo emmwanyi nga waliwo amagi nga basuddewo ne ssente gyali emitwalo 5. Ng'oli omuntu ndowooza nga yagize lubaale n'amusuulawo. Kati abamu be nabuuzaako nabagamba naye bino biba bitegeeza ki? Omuntu aba aloga aba akola kino? Baŋŋamba abantu abasinga balina ebyokola byabwe, balina lubaale waabwe naye batukesa lubaale ne bamukoowa. Bwe bamukoowa bafuna engeri gye bamweggyako okitegeera ne bamukolerako emikolo
ne bamusula mu junction. Kati ebintu ebimu bye tusanga mu makubo abantu baba bakoye lubaalo oyo baba bakoye ebyawonge ebyo ne basalawo okubisuula. Okitegera ekintu ekyo kakati neewuunya omuntu ava eri n'abizannyirako. Kubanga ebintu ebyo binyiivu bisobola okukutambulirako ne bikumalako emirembe. Aga Katonda mu ggulu. Kati omusajja oyo omulaba oyo mulokole. Yesu aweebwa ekitiibwa. Katonda afe aweebwa ekitiibwa. Tukimanyi nti Katonda yasinga amaanyi. Naye muganda wange Katonda nga tannaba kukola. Ebintu bino bisooka ne bikutulugunya ne bisooka ne bikumalako emirembe. Imagine omusajja oyo. Logi eyo ngiyita lo. Gwandaba ekyo osobola okukikola. Osobola okulya amagi g'osanze mu kkubo. Osobola okutwala ebbaafu gy'osanze mu kkubo mbu gy'ogenda onnaabiramu mbu bino ggwe tobitya. Mb'olabisa lubaale. Lubaale bamulabisa oba ye yalabisa. Oho. Kambeeko kasitole kamu ke mbanyumiza. Waliwo omusajja bagenda ne bandooza balina emirimu ng'emirimu giba balwanira mirimu bifo. Bagenda beeroga. Bwe beeroga omusajja omu yalina famire ng'ate omulala takola ki ng'omulala talina. Ono wa famire nga enkulaakulana gy'akulaakulanirako ya kika kya waggulu. N'azimba ennyumba ye, n'agula poloti endala, n'azimba n'obuyumba bw'abapangisa. Yali musajja munene. Ebbanga lyetooloola mukwano gwe ng'amuloga amuteeka ku ttaka. Mukwano gwe mu kumuloga amuteeka ku ttaka omusajja agongo balabambi. Obulwadde bumuyinze bumutadde wansi. Mukyala ono omusajja gwe baanoga ali mukyala musabira nga mukyala mulokole. Mukyala we yagamba sigenda kutwala bba wange mu bya simanya masabosabo simaba mwambulula ebirogo ngenda kumusabira nze kennyini ajja kuwona. Omukyala nga teeka musajja mu nnyumba nga nandika kumusabira. Omukyala nga asabira musajja asabira musajja naye ng'omukyala gy'akoma okusabira omusajja gy'akoma okola ki? Okuba obubi. Lwali lumu abewaka b'omusajja ne bagamba omukyala oyo bana twagala muganda waffe kumutwala kukola ki? Kumujjanja. Omukyala n'abagamba bange mba mumutwala basawo baganda mumuleke. Ne bamugamba nnyabo ono muganda waffe yadde gwe oli mukyala we ne muganda waffe. Totagwa mulwanirira. Omusabide ebbanga aganye okuwona. Omukyala nti yatwala na baawe mu makyaki manene ye yamwesabiranga. Naye omusajja ng'eyongera kuba bubi. Munenga batwala musajja muki wa musawo muganda. Mutwala musajja w'omusawo muganda, omusawo muganda amukolako. Omusawo muganda yali akola ku musajja munansonyi okuseka. Ejjembe lyamukuba oluyi. Ejjembe lyamukuba oluyi eolu. Omusawo muganda teyadda ngulu. Iyita yafa. Teyafa naye teyadda ngulu. Lyamukuba oluyi. Omusawo muganda nakati tatambula. Kyokka omukyala ye ebino bibaloga omwami we ye tebimukosa. Naye omuntu w'ebbali kasita akwata ku musajja oyo amuyamba oyo abeera ku ttaka. Kati nze nabuuza naye lwaki ekintu ekyo kiri bwe kityo. Ne baŋŋamba owaayi ebintu bino bizibu. Lwaki manyumiriza kasitoola ako? Kasitoola ako nkabanyumiriza nti kituufu Katonda tumukkiririzamu era Katonda gy'ali. Nange ndi musajja mukkiriza. Ndi musajja mukkiriza era Katonda yantonda gy'ali. Naye muganda wange eddogo nalyo gyeriri. Eddogo gyeriri tulabe be tulozeeko bangi. Eddogo nalyo gyeriri tetulibuusa maaso. Gojja kubeera eyo ogambe musimanya biki simanya biki. Eddogo nalyo gyeriri ate nga likolera ddala. So mwebale kuba nti ate mugobera Michael Uganda YouTube channel kwoli. Mwebale kusubscribinga, kulikinga na commentinga. Ate nabakutwegattako simanyi ki ky'olinda. Wandibadde onyinga akapeesa ka subscribe. Wano tuleeta bintu byokka biyigiriza.
peace and love, mbaagala nnyo mwena mwena.